abakutono batuze ku kyalobuule kisenge mu gomuli na jimi mu district y'obuyikin gwe bakutte yetulirinnya Peter agaibwa nti yava namulesa mu district jinja nga mumbabira mazemu ebba nkumpi ya mwezi gumo waliwo omwami gwe tusanze mu kibira eno wakati deep osi yatugamba abayeekera ati mu bbanga lyerimu tebaana baayita wiiki Omusajja tukoze ki? Tumufunye. Twasala okuma eggwanga lyaffe ne Jambia. Wabula ye abagambye nti omwezi tegunnawera nti abadde yakomala mu wiiki bbiri n'ekitundu. Ssentebe w'ekyalobuula kizitwaliza yakutta omusajja ono bw'amusangiriza ng'ava okulya ekyemisana kizimu ku hoteri ziri mu kitundu ekyo. Kati nti yajja Mukama yamusindika muno mwezi mulamba yakamala mu ennaku 10 ezi 15. Kati era abadde ansaba malirize 15 lyakole ki? Ne mugamba nti kakati watyawo bofuna obuzibu eno betabiri omutine likukuba omanyize bwembera ku buzibu kizita agambye nti okumala ebbanga abadala omusajja ono kyokanga tamanyi abeera anyinyide nti yasooka kubuuza ku batuuze kuwa omusajja ono gy'abeera ne bamutegeeza nti bamulaba misana n'amusanga mu kkubo eriyita mu kibira okukka kukola nti nga tebamanyi gy'abeera na kyakola ne kakati kutuuka ku extent eno simanyi kikyamukola ki nati tubeera ku radio ne tuwulira nti aba abasekyuriko babbye bakubye bakama baabwe amasasi ne bakola ki omusajja ono alina ekiri emabega we kye tutamanyife nva kubayo ku keke baŋŋambye tumutwale ku poliisi b'omukozi waabwe tasobola kubeera eri agambye nti yamwaliriza okumulaga ebimukwatako n'agaana kwe kumukambula enakkiriza okumutwala gy'asula kizita ategeeza nti bwe yamukkiriza mu kibira kwe kuyita abandi nti bagenda okusala batuuse mu kibira wakati ng'ono yasaweema mw'abadde asula muweema musangiddwamu ekikooti okubadde ekyekitongole ekikumi ekya keke sekyurite n'akatebe kw'abadde atuula nga tewali bintu birala bya buvunaanyizibwa twagala mundu mundu yaffe bajja nga bava eri nga batwonoonera amabira gaffe nga bagamba nti amabira ffe tugakola kiffe tugonoona bava ebweru gyebavudde ono yavudde Kampala n'agenda ebusoga ate ebusoga gye yasinzidde n'akomawo n'ayingira wano mu mabira bamubuuzizza gy'abadde ajeemeri n'abategeeza nti waliwo adi bamuleetera ssente kyokka n'agaana okuboogera ava wano n'agenda ku meyini ne bamuwa ssente ezisobola okumuyimirizaawo era emmere abadde agiryanga mu hoteeri atugambye talina ssimu naye bane bwe bajja bakomunikeetinga batya abatuuze bayise poliisi okuva erugazi ez'embwango era olupusi n'etandikira okufuuza byonna by'alina ono asangirwa n'ekipa y'omusulo gw'abadde afuyisa era agamba gw'abadde anywa okumuunya endwadde zitali zemu mwetegereze amadiini ge mugendamu kubanga wona agenda muzikirize y'omwami ng'ono n'akugamba nti twala omusulo otandika okunywa ogenda ndi kusaba osaba weka oli obwomu bwoti bamubuuzizza oba alina emmundu n'agata n'agamba nti yajja kusibira mu kibira era byonna ebyogeddwa poliisi n'ebiwakanya n'emmundu gye baakuwa ng'ovaayo ogirina oba togirina kubanga naye tujagala seba eri ludda wamundu keeka sekyurite balina mundu bamubuuzizza bakampuni gy'abadde akolera oba bakimanyi nti ali mu kibira n'akigaana ssaako omusumba w'ekkanisa namulesa gwayise jeff naye n'agamba nti tamanyi oba ali mu kibira kubanga tumanyi omuntu w'ovira mu bantu n'ojja okampinge mu mabira wano oba oteekwa okuba olina ebigendera bingi nnyo ekyokutugamba nti aze wano okusaba omusajja atwaliddwa ku poliisi y'olugazi okuba ku biyingira okumubuuza mukasa kivombi yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.